Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Hello. Jebale ko nyabo. Kale sebo nawe jeba. Nze bampita Mukunja wa Ebintu FM mu Ndobeso wangambye kukubireko. Mukunja nsanyusa okulaba. Kale nyabo. Kati Mukunja kyakumpazisa message. Nina omwami wange. Twakutegeka kwanjula. Nga tukunganyanga sente. Nga tugula ebintu. Kati nagenza okulaba. Nga ebintu tebiriyo kyokka mikolo gituuse. Kakati gwe yabitwala ng'oli ludda wa? Kakati Mukunja kyali bwe kiti. Nali lubuto. Nemba ewaka nengenda mu ddwaliro okuzaala. Naye Mukunja nagenza okudda. Ng'ebintu byonna yabitundanga n'ewaka yavaawo. Yadduka oli mu ddwaliro ate waka nayo n'addukawo. Nawaka yaddukawo n'ebintu bye twali tusonze waka yabitwala n'abitunda n'atambula n'agenda. Kakati kyengala okumanya. Njagala kumanya wa waali oba bintu yabitunda oba yakola bizinensi ze njagala kumanya. Kuba nateekamu. Bambi ng'olabye. Ndabye naye mulimu amaanyi gange. Lwakiri. Yandibirase waka ye natambula n'agenda Mukunja amaanyi gange. Bambi ebintu mwali mubiguze nga mubiterese. Wanji? Ebintu mwali mubiguze nga mubiterese. Ebintu twali tubiguze nga tubiterese waka. Nagezo sanga nga tebiriwo nga yatambula n'agenda. Kwambadde mu ddwaliro nali nagenda kuzaala. Kakati gwe kiki oyagala okumanya? Kakati njagala kumanya oba bitundu oba yakola mu bizinensi manye nze ngende mbitunde kuba mulimu amaanyi gange. Onayagala okwogerako naye? Nedda nze njagala kumanya wawaali nange nfune entandikwa kuba mulimu amaanyi gange. Kale beerako ku simu tovaako. Kale sebo neyanziza. Hello. Jebale sebo. Kale sebo nawe jebale. Kakati police eri mu kutrackinga wa wonna woli. Naye mu mbeera eyo tusobola okutegeeregana oba ensonga eno zisobola okugonjoolwa. Ate mpulidde mu trackinga police trackinga yo nonjogera nani? Nze ndi wa police in charge of tracking and the inspector of tracking. Ate mu trackinga nakoze ekisebo. Anti kakati obuzibu buli bumu abaana wabaleke wakati balina buyambi. Mama waabwe taliyo. Mama waabwe yabeezaala mu yekka anti tewabalekera buyambi kati ate gwe musajja ewaka. Kati mungamba nkola ekya nze nfumba emmere nze mbafumbira. Ate kakati emmere gye bafumba enaavaawa nga togibawadde. Bw'aba mama waabwe waali then kati siina kirala. Ate kakati nti mama waabwe yabeezaalamu. Kati singa mbadde nafa yandize kumalwalo ne gamutemera ettooke oba kiro y'omuceere. Sebo toduula tasagala oyogeze bulagajjavu. Sebo era okomyewo. Era okomyewo. Nedda oyogeza kulagajjala singa wali malaalo kiki? Singa nali malaalo gye yandigenze n'asaba enkota y'ettooke oba kiro y'omuceere.
Sebo omukazi wa mudduka kagenze mu ddwaliro kuzaala. Ate namudduka konze nze musawo nze nali musindikira omwana abanze nali nali kiku byonna. Ni mukulu. Omuto omukazi n'otakoma okumuddukako ate n'olekanga obbye ebintu. Abagambye namubbaki. Ebintu bye mwali mugenda ku mukolo waleko obibbye ffe tumanyi wooli mwami Sebo wangi agambye namubbaki namubba ebintu by'okwanjula nze ngende nyanjule omukazi azaala agana agawala gokakaka nze ngende mbonabone n'agasajja ku bikomera nga ntangira abasajja okuba n'ebiwala mugambe bw'alizaala abaana bw'aliyiga okuzaala abalenzi ndi mwanjula ebintu nabyanjulamu omukazi eyanzalira omwana omulenzi. Wangi Sebo sikolagana Nabaana Ensiru. Wangi Sebo Nakoowa Nabaana Ensiru kizaala buzazi baana bawala bwekizaala abalenzi ndi kyanjula. naye manyi abasajja tulina byetunywa. Temumanyi kye mwagala. Abasajja munyiiza tuwa next n'ogamba singa oba ensi eno teyaliimu mmwe ate naye ng'ate tubeetaaga naye bye mukola Katonda abasaasize. Nina katamu ochimwe balikueleza mikwano zemale mwane mukulu ni wabula bane muko kubulire mu nsi mulimu ebigwagwa by'abasajja emizina gy'abasajja ebizezengere by'abasajja kandi ne babisajja tekiwutavu ekitera na magezi ng'ebintu nabikwata nembyanjulamu omusajja nembyanjulamu omukazi omulabanga mukazi we yabikolirira niba nanga abasajja bakitemulina kumpisa abasajja lwaki mwawutaala banenzi kyovolaba aha ndibera single forever sigata zenali amwane mukono mukutumide kwa abantu bekatera bukomero bonna abantu abawuliriza nnyo beat mubere bulungi kintabuli ky'omuziki ekisinga ku beat fama bannange Mukunja wansebo wasuzeta Sebo bulungi Sebo wasatana Sebo ekikonyogo ekisubi eyekikonyogo munamawu wandiko wasuzeta mwala nasebulungi kojja yanasuzeyo bintu niziba mu kifuba mu nandinga walabya amazina g'eruwero gakumenya omugongo era gansubye sazi era nga numiza ati naye nakunonyezaako nga sikulaba ensimbi biganga bekinsimbi bwensimulanga kiddawo agenda basoke bakukebere covid va mu kyensimbi kosiseka naawe kunkanga naye omusajja oyo geduna kazibu kapo byayitiriwe nnyene kubanga tusobola kungamba nti no omukazi obusimuguze ebintu genda kwanjula ate n'olyoka weekwasa mu kubanga azawala beerere ekyo ekisajja kisiruusiru abaana abawala si bantu ye atamanya ati oba agenda okumwanjula ng'emikisa gyeka gye kyamusiba anaafuna omwana omulenzi ekisajja kibe mukumaza omukazi kubanga bibuze nekikonyoga ekyo enaku ennuma nnyo kisiruye ekisajja eyo manti kojja wanje mwebala okutuweereza nze dijje lwasakaddewo obusungu bwa korona nga sisigala mu kibuga bugonya naye musajja musiru abadde yakimanyi yalowooza nti n'omukazi aba yeeyagalidde okubeera nga tazaala baana baensi waba nsobodde asaze omwana ayanjule omukazi sitakutaawa ate kugira bugesi ate n'ekirala abasajja mugende babasomese ani asalawo enkula y'omwana anenya mukyala nga omusajja asalawo enkula y'omwana mukunja mutya mutuweereza nze sigatesakiro obusungu bwa korona ebugonya webale Mukunja namoti nakachwa webale kutuweereza naye banne omusajja musiru nze simulabanga omukazi yeyeezaala mungamba gwe kennyini gw'obazaala naye mukama Katonda kyova olaba nze nkyeyombekera nnyo Nakoowa sikyagambye nteeka ku stress Endobeso kanjiweerezeeko bonna abeekumidde ku BTFM ekintabuli ky'omuziki mbaagala nnyo mikwano kintabuli ky'omuziki ekisinga era mukunja nakasomera otuweereza kale ono kigo y'omuzimbi nga ndi wano mulawa naye bannaye abasajja ekinayo kyasirose kati omukazi yalina okumulagira yalina okugiragira Nabaana ezaala obubalera ayagala abasajja nabo bannaye babeeremu ate mugende babasomeseeko mu bitegeera ebintu bino biba bitya